mwebale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle amanya nzisiga wa mureshiti mbagala nyo na jemusinzi lo kubanga mkubelida alunaku wa kutano Christmas egena kubela ya alunaku wa Sunday ila mbagaliza Christmas enunji mwena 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 abana atuka yonga mwalibadamu kale katusabe fena katonda soboro kutusobozesa okutuka yo atino mwaka tukumaleko bulungi nyo kitalo nyo eky'omwami Allan Kanyike. Allan Kanyike ono ye musajja yekawa n'omudigize abadde akyakala okuva olunaku olwokubiri paka olunaku olw'essande. Mande yali yajeewa nga yo yasalawo n'agamba sijja kusula mu ndongo wabula zino zonna zonna endala amwattu ng'abeerayo. Nga kizibu nnyo okulaba ekivulu kya frigo nga kiri muno kumpimpi ng'omwami ono takirimu. Nga kizibu nnyo okulaba ebivulu ebyo ebibeeramu live band nga taliiyo. Kale Allan Kanyike musajja yagenda e London n'akola emyaka gye 25 n'afunamu kasente. Bw'atyo bwe yakomawo e Kampala n'agenda maaso n'okubanga azinvestinga bulungi nnyo. Sente bw'ogikola n'ogiteeka mu makubo amatuufu weetegedde okulaga esobola okuzza amagoba. Kati n'ono we yakola yasobola okubanga investinga mu bintu eby'enjawulo ebyasobola okubanga bimuleetera amagoba. N'amanya nti obulamu bw'ensi bwa nnyaanya, obulamu bw'ensi bwa kiseera, bwato n'asalawo okutandika okwerira ensimbi, okutandika okwerira sente. Omusajja oyo abadde tatengana na nkofiira ye. Omusajja oyo akatebe kabaddenga kamwokya. Nga kizibu nnyo okumulaba nga kalidde katebe wansi yeetegereza ekigenda maaso. Nedda, naye ng'asitukiramu n'agenda maaso n'okubanga adigida n'agenda maaso n'okubanga akyakala. Kale, yafiiridde awo mu ddwaliro ly'ensambya era obulwadde obwamuse ndowooza bwa bwongo w'ebiti awo. Naye katusabe Katonda omwoyo gwe agulamuze kisa. Ofuna ki eky'okuyiga ku mwami ono? Eky'okuyiga ekiri ku mwami ono kiraga nti okusanyuka okukyakala tekukoma. Naye oba olina okubeerawo ng'okimanyi nti enviiri enzirugavu ze zikolerera enjeru. Bw'aba ng'afudde ali mu myaka 6 kitegeeza nti nno tekiswaza muntu kubeera mwezi nyo myaka nga yeerira ku sente ze. Ekiswaza ye muntu kubeera mweje emyaka ng'akyasindika wirubaalo, ng'akyasomba ebicupa, ng'akyapatikana. Abamu babikola olw'embeera naye ate abamu emyaka gye babeera tebagikolerera. Babeera tebeeteekateeka nga bakyali bavubuka. Kati omuntu akyakala okuva olw'okubiri paka Sunday ng'asasula VIP ng'atera abeerayo kiregeeza nti tafuna tiketi za bwereere wabula yakola dda ssente ze era z'abazze okusipendinga. Kati naawe ali eyo manya nti okulya tekuggwayo ojja kyakala ng'oli muvubuka owoze nti aye kancyakale nga ne muvubuka ngendo tuuka mu myaka gyange egy'obusajja nga nkola bukozi nga bino tebikyandya mwoyo. Mwattu ekintu bw'oba kitandise oyinza okwekanga nga ofudde oli mu ekyo. Bw'oba otandise enguuli oyinza okuweza n'emyaka 8 ng'okyaginywa. So teekateeka obulamu bwo okolerere obukadde bwo ogenda otuuka okukyakala ng'abaana baasoma, abaana bali bulungi nga basobola n'okwongera ku ekyo ky'oba olina okifuna bulungi nnyo. Naye omuntu abeerawo n'atuuka myaka egy'emyaka 5 nga tasobola na kwefasilitati nga kintu kya 15 awoza kimuffe ebyo byonna twabiyitamu. Ebyo byonna byonna twabiyitamu kituufu oba wabiyitamu naye ku myaka gy'olina 6 mukyala wo yafa wandiyagadde okuba alina omukyala omulala akukuuma mu bukadde bwo naye onaamuwaaki kubanga ku myaka gy'oliko togenda twala mukazi muninayo ka 5-5 nedda mbulimaawo nedda funa omuwala at least ko ng'agenda kukwagalako keya newankubadde oli mukulu amanye nti omusajja dde mukulu naye alina obuvunaanyizibwa ajja kusobola okundabirira. Naye okaddiye mukyala wafiiridde mu nnaku
kiregezo bato ina chogena mugaddako oyo muto gona abera ogenda okufuna kufuna bulungi so mumbera wetyo kitalo nnyo kitalo ddala era kyemmanyi baserebo bangi nnyo abanyoreddwa era abalumiddwa olw'okufa kw'omusajja oyo kubanga bivula ebisinga abaddengayo ffe tumumanyi naawe andaba kyemmanyi oyinawe wali omulabyeko oba mu kivulu oba wano ku social media unakulejjo yabadde white party eyomukyala Zali Hassan. Nonno, white party eno, ngabe nakugamba nti byeru. Tojja kuzungira musati yo nzirugavu, myufu n'ebirala munaoze kuchakala olw'okuba inamu sente. Omukyala ono yateekateeka ekintu kye, nga bwekityo bwe kirina okuba. Nga bwekityo bwe kirina okubeera. Jukira Zali ono, aina obutuuze bwe South Africa. Ate era mufumbo oba yafumbirwako e Tanzania era yazaalibwa wano e Uganda era ffe tumumanyi nga omukyala omusoga ate era tumumanyi nga omukyala yafumbirwako Diamond Platinums omu Tanzania ate era tumumanyi nga omukyala yagenda e South Africa nga omwami wa mututte omugenzi Ivan Ssemwanga n'akola sente empya n'enkadde ne bazimba amasomero ne businesses endala so kalitosuubira nti nno bw'aba akoze ebivulu nga bino eno aba asuubiramu akasente akagenda omunonola okuva mu bwavu nedda aba asuubira kwongera ku ekyo ky'abeera alina nonno omukwano gw'alina eri omuvubuka Shakib gulagira ddala nti gw'amaanyi kati simanyi ku bonna ani adizayininga munne kubanga bw'oba tunulira bw'oti olabira ddala nga bamakinga era Zali akoze ky'amaanyi nnyo okwefaako n'okufuba okulaba nga agenda n'omulembe kuba omuntu ali mu myaka ana okuba nga afaanana bw'atyo matu bw'oba olina okumuwaawo credit kale mu mbeera bw'etyo white party yagenze bulungi buli kimu kyatambudde bulungi abasobodde okugenda baagenze abanyumiddwa banyumiddwa atatutumiddwa mwana munnange naawe kitegeeza wafiiriddwa kinene kale bwe bituwe byabadde kalaleka tulinde eya 2023.